yetugenda olwaleero nabagambye tuli mu bwakyabaze nga bwa busoga tuli wano ku Jinja City Hall ndi abamu ku bakulembeze abalala ndoza betubadde tusuubira kasita abamu we bali batuukako kaŋŋende butereeve wa PRO ekibuga aze ku lwa tawuni Clerk tubadde twogera ku by'ebikaado bino ndoza kambirekere bali gwe kankoze ku makolero mwe muli ku technical side kiki mulowooza ku makolero mu nteekateeka yammwe ey'okuzza ekibuga Jinja kive kyava ku municipal honorable kyeyagambye nti erya site mwafuna linnya mulina enteekateeka y'okukizaayo kibeere waakiri ebirala bigaane naye ddemu efuuke site y'amakolero neyanze ge bwana kaddo honorable kakati bw'otunuulira vision yaffe ey'ekibuga Jinja eri ku masiga asatu twogera ku by'obulambuzi honarebo manjeri byayogeddeko era ne honarebo batuwa byayogeddeko ne esiga eddala liri ku bya makolero then ekirala ne twogera ku by'obusuubuzi waliwo ekirala ekyokusatu olwatha ekyokuna kyetwagala okwongerako kyekya tekinologiya kati okuddayo ku kibuuzo kyo Jinja kyekibuga kyokka mu bibuga byonna ekkumi ekirina kyetuyita physical development plan era obunene obugazi buli bwe nayogeddeko bwe tutuddeko obwa square kilometers ebibiri ekkumi n'omukaaga byonna biri ku physical development plan yaffe era ffeka ekibuga ekirina physical development plan kati ekyo kitegeeza nti tulina enkizo sinaki nyinza okwesanga mu Uganda yonna simanyi kubanga bulijjo ndaba saalo nga akya struggling nakyo olukwago road mayor sirowooza nga bagirina naye ffe tugirina era ya myaka 20 so kati ekyo kituwa enkizo okuba nti already ekintu ekimu ku bikulu ebisingira ddala okuba nti kyetuteekwa okuba nakyo naddala ekiwandiiko tukirina ekiteekateeka ekibuga kyaffe wajje twagala okugenda kaakati mu physical development plan eyo twateekateeka ne tusalawo nti waliwo ebitundu bye tugenda okwongera okuteekayo amakolero honarebo batuwa kunyonyode ng'omubuuza ku lwaki amakolero agasinga muno tegakyajja era akizeemu bulungi naye ate era kyamukisa mulungi njagala okutegeeza abatulaba nti amakolero agaagaali goonoonese during the economic war mu myaka gy'ensanvu agasinga gaddizibwa bujja oba sinakyamalala abantu abalala ne bagatwala era ne bagafuula amakolero agakola ebintu ebirala nze kanjogereyo kulimu eryankwata kenya okuva mu buto twali mityano wali ku junior nga twambala ebinu byaffe empale nyimpi nga za kaki nga ava wano Nyanza nga twambala esaati za green nga kuliko akabonero kaffe akaliko embogo n'emmamba weti nga zonna ziva wano Jinja era munange yogera ku onarebo batu oyo twayambalanga mpale zezimu muyire primary nga zivako wano so yogera ku textile industry weri lwakuba erinnya lyakyuka lwakuba abantu banaba kumanya nti lyakyuka bagiyita Southern Range weri efulumya engoye weri naye lwakuba erinnya bagikyusa bagiyita Southern Range naye nga weri ekola naye mukyo mu Jinja muno wenjogerera tulina amakolero agasukka ensanvu agakola kati up and running kizibu nnyo okukkiriza era mu Jinja ono omuntu wakulaba ajja kwebuuza ajjagandi mukulu kitto nedda mwegali makolero 20 gayinza okubaamu nga gakola buswiti bubiswiti buntuntu bwe butyo nedda sebo tugalina gakolera kati Jinja tulinamu amakolero agakola agro processing tulinamu agakola manufacturing tulinamu amakolero agakola ebintu ebitali bya ebintu ebingi so mwegali gakola naye lwakuba gayinza okuba tegakyakolera ku kapasite eri gye twali tugalowoolezaako n'ekirala tulina okukkiriza nti tekinologi azze
ekyamazima kiri nti nga mukulu batuwa bwagambye Jinja eno nga emyaka egyo nga bwe zituuka essaawa ez'okumakya ng'abantu bagenda okukola ng'era omanya nti abantu bagenda mu factory kukola kubanga twalinanga BAT ng'erina abantu ngandooza kasanvu BAT yokka ng'erina abantu kasanvu so era bw'ogenda mu estate gye tulina ekyasinze okubeera the largest estate in Central Africa in Southern and Central Africa ndowooza in Eastern Central Africa yeye walukuba erimu amayumba agasukka 15,000 aga abantu gye bagenda ngoko okukola okusula nga bajja ne bakola mu makolero kakati saawa zino amakolero weegali naye tegakyali ku sikeera eri gye twali tugalowoolezaako kubanga ne tekinologi agenza ajja mu maaso oyogedde ku Nyanza bw'ogenda awo Nyanza balina robots kati ndowooza 4 or 5 nti omulimu ogwali gukolebwa abantu akasanvu oba abantu 10 kati roboti egukola mu dakika mpawo nga buli kimu kyawedde dda kiba kitegeeza nti they scaled down abazinga tobamazeemu amaanyi bagamba makolero gazeewo atoze na robots anti kati babadde balowooza gagenda kusolvinga ku unemployment ye technology oyo kakati ujja kwesanga nti ekolero neweebalize eryali badde lisobola okutwala abantu katugeze ngoba 12,000 litwala abantu ngoba kaka manya lukaga olwa technology omulo oyo ate tulino kikiriza kubanga kati enaku zino tukiyita AI artificial intelligence so ebintu ebimu naye nga makolero weegali kakati mu physical development plan yaffe mu northern division honorable ono gyakiikirira twasalawo ne tugamba nti amakolero agasinga gye tugenda okugateeka kubanga bw'ogenda mu industrial park yaffe saawa eno gye tulina yajjula kyekyamazima oyinza n'okunoonya half an acre n'ekubula era bw'ogenda mu walukuba Masese gye tusanga zibidiko bayibe mwami kaddu kambulire n'abatulaba nti mu makolero 10 agasooka mu ggwanga muno okuwa omusolo oba si kuwa omusolo naye okuteekayo essente nyingi mu kitavu kya gavumenti amakolero 6 gafusibuka wano sure kikizaamu amaani then Jinja egenda baka era nsobola okugakumenyera former glory egenda kuddawo tulina bidiko tulina madivani tulina escom tulina nebrewery so aga makolero gonna gali mu kitundu kyaffe eno so ekyo kikulaga nti yadde twalifunamu embeera eri mu myaka gy'ensanvu naye ate tekiteekwa tumalamu nnyo maanyi ngera mwamba honorable watu bayagaye tuli bakozi era tutaddewo park empya industrial park kati side eri Chira Motors eri Chira Motors ye factory egendo kubanga ekola zino basi ezikwa ezitambulira ku masanyalaze nachi side eyo yonna twagazetingayo kubera nga tujifula industrial park eyo kubiri kubanga yaffe eye Masese yonna yajula ekisinze okunyumira bogenti mwina development plan ya miaka 20 gabesikale makole hona lebo nabeta tusanyisa okulaba kangira nkoleka okakane kansoke mpete wa mukulu mubi bino byonna obiwulira naye bwe twabadde twakatula wano hona lebo